Nasoma ko neka koza mutale. Yenze ya soko kuleta wanye nezi. Yenze ya imba newa sude chali musabo. Eyo mbozi ye tambu zinkula. Mama, kaze kuzina na ira tonkaka. Kaze kuzina na ira tonkaka. Kiku gambi ngeenda kuzina na ira tonkaka. Amazina goga mpaka. Anti vibe zange zile nyampola. Ira nemo kugena nezige nyampola. Owe doli mubi arudi changa zikufuna. Kwaze mulaka nchima nyenge nda kuzina. Jagalo kumenya kumateka. Jagala nkwate banga njikumevuchika. Jamani. Sasimu manya mumbani za ku YouTube channel yange. Mbani za kuluga media. Amanya gange yenze. Konde films omweleza wu angwela mu studio mbalete de umu kubayimbi awayi mkubuminga awaka vayo mu underground nivachi kuba nivachi okro nivachi uza yuza mwana mlenzi alien skin so agena kube ya njulia ame ya njulile kapabuli inabichi chidi yaka kati soko ule amalabi alien ya alien yenze wa alien skin njimsa jamu yimbi asubira okubeera owakabi ennyo nsegedde kuba wakabi ne waliwo asubira okubeera owakabi ennyo yamaani wabagamba inayo ayongerwako olansi nokutema ekirime oliwa ddiini ki ddiini nkimanyi nti ndi mukkiriza nga siina ddiini kuba nkimanyi eddiini just zibanga ttiimu za mupiira yamaani naye nga nkimanyi ndi mukkiriza nti no katonda gyali yamaani. Aina yo mukazi. Nti mukazi kandi ndi musajja muganda kati atawo mukazi jugira. Mukazi kale eranga obimanyi naye. Kyosoke tumalokola mu mitima malokola mtu yafuna aye liwe nyinyi nga obimanyi abamalayo naye nga kyosoke tukirekemu. Bakuzaalawa. Kati nze nzaalibwa kansanga. Waluka geto wansi bakaita mu kiwempe kansanga mu kiwempe. Yamani. Eyo kuba nasale jendira abe kansanga mwina kya kabi mwana. Ah, kati kae tusoke tudde ku ndongo kuba kati ndaba tuva ku mama kati kae akuza mu endongo jimaze mbanga ki. Kuba engeri jo chikuba mu kiraga nti wa wakachi botola. Ujimaze mbanga ki. Endongo eno. Tuni za kumanya oba kubuza muntu banga ya maze mu ndongo. Okujja ko kyo so buza. Endongo ya business ujimaze mu banga ki kuba abantu bayimba dda oba ne filu y'endongo eba yavadda ne kati ne ya business ntino kati siri muyimbi yimbi agira kati ndi muyimbi sita osegedde kati nyumaze mu banga sidene yeah. Tugenderawo yeah, tugenderawo bali njagala kubuuza eno style gy'okuba ojjawo idea ojjawo endowoozo gamba nti kati kanyime weebati style eyo jukira nze ndirwaga mafini neka jukira nti nse kyazuula ebipya kati nga ebipya ebyo olumu bibeera mu bantu abapya nsonga kati lwaki osobola okukwatalaga n'omufyuzingamu okitegedde naye nga ekinkozesa ekyo just kusaawo kintu kipya okitegeera aye n'abalanga basobola okifuna service nga bulimu emukwata kuba olaba enamba esinga kati waliwo abajja n'awulira ye mu mpira nga oyimbyemu ng'olutoolo omuwawira nga lusoga omuwawira nga luluwo kitegeeza nti nno sitayo tebakola bubi okitegeera kati beta yalibadde nga lwaga kati bwemukyusaamu nobamuba omuseketu kati nira lwaga mu museketu yamaani endongo gy'okuba fetukuba miseketu sitayo bagita museketu kuba owulira basabuzi afirika balina amapiyano yange nagulaesa omuseketu ate nga gwe guliko. Yamani. Bamani buzu nina bingi. Nyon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 
nyo na kubuze mu. Lwaki tota video? Lwaki tokola video? Lwaki nyumba zina video? Ah, ni video kwe zili. Ya zili na. Zili wa hata tuziraba? Ani ulira. Video ziji ya kale. Oshege ane kati jokila kati. Wabawe denso onga. Kati juki ya zainamu likodiza nge zenjalo mmenya. Wegala mmenya likodiza nge. Andi zeso kuwa hiti mu audio. Usegete ku oje sokula gambo ne chinyuma siga chinyuma sokuba hiti audio kwa njoko kwa example ti madox ta ina video usegete kaneo jali na tumanya ngechi jaji kwa tamu kafinange jeni neyo
tujja kumayange jinji kwata mulengera byonna wene ndo kwata video ngo imbalo ateguse kali checho nenga video zijira ne access weri ne just tusoka kupima muko kuba yenze ya chempulira mpulira eyo bagamba nduri abantu just ngambade nkola ko research nga kunoniza nsina ko ko interview mpulira bagamba mbo uli wa kabuli ndi wa kabuli de kale mbo bagamba onyiga mangu kitufu atani gwina kola kwa kabuli oba just bigambo byabantu eh byashe bigambo byabantu na yengera kisinzira kabuli oyo muntu mulaga kabuli naye abaze na kabuli kubanga chikambo chigena chikambo naye ngafe ndi good boy kuja ko singa bitegeera kalera wakati fimu tukulide ebintu byentalo jukire eno ghetto eringa jango kaba kabuli okusurvivinga tenzo kugamba gwinaka kola mwina mukago chigwinaka kola nokano kaimba mu bibimba wachori wakakola nyo nido kuwe nsonge zita kwa tagani nga zanja ulo mti njo kama nti tuwape ya ringa macho tuwape ya ringa wakama nti the bluetooth is connected successfully ya mani kubaka tizevi nkoleza the vibe yangu kusinga ebisele bisinga ndine chintu choyagala bo chaganya chitukane chikole byamakulu nsonga bachaka kola mukaga enyo kava mune hiti kubanga agala nyo ntukano kaimbya yakayimbo chegede yama nanga oyo yenze atenga mabenja otukano kuno levo akola okafula cash kuropu kajja kufuka kajja kufuka mainda kasha kamai kafuka cash kuropu oja karabang tomani kale tulira bibyo ali ni wasomako nasomako baka kirasichi nasomako nyizo bana nasomera dalala nilwa kuba wamara paka university ha nawe natuke la si wabi na ina wera si walungi olenso ngakati fendo ngwe ekibera kya tukira muka awo ochitegera nenga simbobi ochitegera nenga chemandi kusomera nali mugezi era esomero Java yombobi just nasoma ko deneta go yiga sana manya ntino wanu wamara nga ino kunonyo bulamu kata ina limba choliko limba choliko libaru uliko gologa mba uliko chukuba ani mba zona ko ezili nyimba ko ezili raka ti bobo nonyereza ke nyimba zange zona ko ezili wakati wotu labise abembozi enkola lucha okola bulungi tusako tonka ka nalucha okola bulungi nyo era kyakabi mwena abagezezaako kye musobola okwongera endongo ya Aline Skin abagizannya abaduwetinga abachallenginga n'abapromotinga nyamanti nzo bagamba baagala nnyo yamani kati kankubuza singa baba kuwadde kugamba gwe kikyoyinza kugamba oba obuyinza bakagambe kikyoyinza okyusa ku ndongo ya Uganda music wa Uganda gweyinza mukola kochi gwenga gwenga Aline olaba oyinza omukyusa Acho sikuinza mchuusa. Just some music style ojabanga achuuse katinda mu mubanga tini ya miezi ngebe. Ojakula banga music waba imbibona akaba jakuba afana gano wange. Kuba kino kitu kipya ochegera atenge nse kya zule bipya. Ekintu okinyuma kifuna abagoberezi ochegera. Era buli muntu aso aneta fali aso okongera kuji kunsi. Nze ndi shuwa ndi wano wendi nileta fali dene ndinda denyo mu music industry. Ochegera. Atenga nechila la nyimba reality. Chiza kuimba kakoranga sikamani. Desu kuhimbi la bakaria. Achegede. Kati nyimba ku reality. Kuyo yenze. Desu fake inga. Nesu wachokula mbonyo mira. Jamani. Kubanze sitegera ne wayo. Nisizi nesa daka. Sitegera. Ndi free ya mani. Sina chenkwa chindabisa. Nabi mba nina chenkwa chindabisa. Njani ngamba. Monsonyiwe. Haina ngemanya na yokeza. Nekati. Sina kuochako na kwe na yokeza. Jamani. Kati abantu basubire cheo kuba mu Aline. Ndongo weri. Eh? Adenga tuchaba kube ndongo. Eliye nyine yaddala. Nino nokuto luimba maso ko waneno katini. Nuna kuzineno. Ndongo weri muganda wange. Kati fetu liko gwegendo no nyerezani ali ko ndongo yani trending ngazili mukwe singanya bweziti. Oshigera.
tunozileta nafe tunozileta za awadi ezo just era sinzibu just katonda atukwatireko yamani nila abagizi bange tebaggwa mu maanyi ya yo time yendo ngonjirina kuba ndi muyimbi yamani aline ngatugalawo ngatumaliza yamani abakwagala bayinza kusanga wabafani babakunonya abanonya banfuna kuba nawe lo ngabonfunye omuntu ali serious akukola ki just handle zo like social media platforms zo like internet amanyago banfuna kubanze beta nje okumfuna enyo nkoesa nyo TikTok kwa TikTok eyo sinzi bunyangu mu ne YouTube ali ni skin official kati ku YouTube namba yesi mu jeri ashegera banzo no jisoma aneno na ye basome ni namba yo ali kubaka abakube nyunga si ba business naye omuntu ali mu business asoge olikinga YouTube enamba jeri yaba manye chokola nebo jisoma waleno to manyo watu na bakuvako bajitula ku yes kati bambi ni babuza bana ba business yamani wesi munene okay yeah ndoza kati checho wa checho mwana bwe bale kuja ku show chakabe madu kuyiga uno manyo nguddeko yelo akumeka Dewa kubi, malimu vaibu zangu, ina kuzo mwezi nzi naziva hako. Nenga chakabimu walo kwa galali ya nimbo zie nkola. Mibi la labinji mwana, tuchia hawa weleza. Unuchari wange konde. Chakabimu wana konde. Fekati vaibu ka tuzitunuze yo. Ay. Yaman. Kari. Katibuwa liking za video eno, uya kusamisiza, umeimbi wa mfunye, goba dononya, liking, subscribing, haba imbi tuchareta. Bwo mtu je mko mtu obwagizinge tukumoku walitabayi sokati bye for now.